Polisi mugreta Masaka egudde mbufu abagambibwa okufuukira abalunzi b'ente ekyambika nga babanyagulula kente zaabwe ntakera. Abakwate kuliko Salisulaiti, Buyondo Akram, Kachoka Fred, Kanyike Haruna, Kasibante Ibra, Mugalla Faruk, Kalanzi Derrick ne Kasibante Saddam ng'obunyazi buno babukolera mu bitundu by'e Sembabule, Rengo ne Bukomansimbi. Bannanyini nte zina basangiddwa ku poliisi bagamba nti ababbi babamazeeko emirembe nga bamanyiddwa lwatu buli omu kyokka bwe babatwala ku poliisi ate wayita mbale ne bateebwa. Bano bagamba nti kati emitima gibasula gibeewanise kuba ababbi bano bandibanga bajja n'emmundu. Nabona obuhekera abakuba abantu bakiine amatungo abembuzi n'abembuzi abente n'abente abantu boona ihanga lyonanirira abantu mbarara aheeru barari yo kutwita abantu baija n'ebembundu tukumanye abakuba wese ijyo buruho n'ubuhanga munonga babasa kuba baine n'ebembundu. Abalaalo era balumiriza nti okuva mu mwaka gwa 2022 babbibwako ente kyokka ekitongole ekiramuzi kikola gwa kutabasibe nga tebamaze na kwewozaako. Obuzibu buli ku poliisi ababbi bano bali bajja ku faamu yange ne bazita ente nnya ne bazisala nemba kuba mutooki ne badduka ne balekawo ebintu byabwe 2020 nitwara ku polisi Sembabule ne babakwata basuspect kw'ebintu nali nze bari ku Power Village ku kifo kyaffe tubeeramu nga balina ebintu byabwe nembikwata nekebera DN ne babibuzaabuza polisi nebibuzaabuza nezituuka ku kooti ng'eyagala enguzi nyingi sina sente kooti ng'eyagala enguzi nyingi ne bannemerera. Muzeyi Kato Paulo omu ku babbiddwako ente eziwerako annyonnyodde nti ebyembi ababbi oluvaayo nga batandika okubatiisatiisa era n'anenya ne poliisi kubeekola zi road block mu makubo ag'enjawulo naye ababbi babayitako kyere. Obubbi obusinga nze ndaba ekireese obubbi poliisi tekyafa ku babbi kati ababbi bafuuka mikwano gyabwe. Ebiseera ebisinga tuyina zi road block ze bakola mu byalo naye osanga nga poliisi ekuuma amakubo n'oyitawo ne bagamba ovaawa naye ekintu ekikweraliikiriza kwe kulaba nti ate ente ezo zisigala zitambula. Poliisi etutte ababbi bano mu faamu ez'enjawulo ze babbamu ente era ne batottola butya bwe babadde babba ente zino. Julius najjawo yegundi yali alina magalo bwe yabijjawo sido n'agenda wali n'aŋŋamba kuuma awo nze ne nkuuma awo n'agenda n'alulu eyasooka wano ne tugitwala deni n'addamu nze ne bagimpala ennyimirira eri ne baleeta endala yali wali ye ne kiido. Bogere Samuel nga naye mulunzi wa nte atottodde engeri ente ze gye zizze zibbibwamu era n'alumiriza abamu ku bakwate okubanga be babba ente ze. Oyo muzeeyi ne munnoyo Faruku n'omulala Kuseini naye bo baali baŋŋamba nti bazibba n'essula n'ono yazitika n'oyo mwana Akiramu ye yazitika mu mmotoka baatugamba bamala okuleeta emmotoka ya ssula n'eremererwa ozitikka baziteeka mu Yakiramu Yakiramu n'azitwala e Masaka. Omwogezi wa poliisi mu Greater Masaka Kasirye Twaha ategeezezza nti abakwate baludde nga bafuukidde abalunzi mu kitundu kya Greater Masaka Kagumba Wegoge era nga beekolamu ebinji eby'enjawulo. Batunda bitundu eby'enjawulo bano babadde bafuukidde Greater Masaka ekizibu mu bananyini zibbukya kati waliwo ab'omunyendo wano bananyini zibbukya waliwo abo ababega obubezi wa bagenda okubbibwa ente deni saako n'abo abazivugira ddala era mubabalabye emmotoka zirimu bateeka emoto ente zino ze baba babbye saako n'embuzi. So abantu bano obubbi buno babuluddemu era nga babadde abamu bakwatibwa ne batwalira mu makooti bwe bata ate makooti ne gabayimbula. Ono wabula agamba nti bonga poliisi ogwabwe bagukola ne batwala abasibe mu kkooti kyokka ne bateebwa.